Kubeebaza bwebaza ababaddewo mu buli mbeera, abasobodde okwerekereza omusula mu mpewo eno, ababaddewo mu bulumi bwabadde ayitamu, abamuyambye mu buli ngeri yonna, bannabyabufuzi ne ba artist mwenna. Twebaza abantu abamu, nja banokolayo mpolampola, naye nga munansonyiwa besijja kukoonako. Omwami Mwami Lule Pakalast, webale nnyo, tubeereddewo nnyo kuva lwowulidde nti Adam Mulwana agenze. Kojja wange Mr. Kisemakula, naawe webale nnyo. Keti Keti Keti, naawe ssebo webale nnyo. Na buli atodde kyonna kyasobodde okubeera nga kigenda kuwerekerwa, kigenda kutuyamba kuwerekera muganda waffe. Abakoze tiimu gyenkoze nayo, fe tubaddewo nnyo ku Adamu. Weewaawo waliwo abatuwalampa nga tebamanyi kyetuyitamu. Nze Adamu namulaba gwe tonnamulaba, gwayagala omufuula mukwano gwe nnyo. Nze Adamu namulaba akyatimba bipande nga nange nkyasitula mizindaalo, ne tuyita mu kitooke nanyambibwako anko wange Misa Kisemakula, ye n'ayita mutoka kwa balabala. So kati Adamu abadde muganda wange, yafuuka mukwano gwange. Ebibaddewo bibaddewo, sijja bigaana kubeerawo, naye nga Adamu abadde muganda wange, twafuuka baluganda. Nze abaana ba Adamu nga Kabako bwagambye, kati baana bange, tekyetaaga kuŋŋamba nti baweerere. Era mukyala waani, mukyala wa Adamu, omwana oyo, kubanga nze Adamu business partner wange, namuwanga sente n'agenda, nemugamba n'amagezi, nemugamba agenda okole kino. Era nga Adamu abadde mwesigwa, nga buli kyakola sente ezo agugaba ag'amagoba agandeetera, nemusembeza, saamuvaako, saamwejjaako embeera y'obwavu, embeera ng'abayimbi bonna tebasobola kuyimirirawo naye mu kuyimba, ng'ayimbira oluyimba lwatuuka kwa balabala, yaluleeta n'ajja n'aluyimbira ng'ewange, nesitya kkomera, nesitya bantu kunkyawa, kitegete. So kakati maama w'abaana, nze abaana bamulwana kati bange, ekifudde kyonna baleeta kanyogereko ebyomunda. H&M restaurant yange ng'omuntu, naye okumanya Adamu wetwava mu music, oli yali mu sente, natuuka omuwamu shares, era abadde afuna, nina akantu kenamuwa kabadde ajjamu sente buli weekend. Kakati ajanjaba mulwana nga oyo omusangawo, muleme kwogeranga bintu olwokuba olina omumwa omunene. Kitegeere, temutukyayisa abantu kuyamba bantu, temutukyayisa bantu. Mulwana muganda wange, sijja kwogera kusingako wano. Banange, bensobeza, benjogedde oli munsonyiwe, naye kali tekansonyiwa, nemwe munsonyiwe. Kantwala omukisa guno, sijja kugenda wala. Mulwana Allah amusaasire, amuwumuze mirembe. Ampite kojja wange Isa Kisemakula, jangu oyogerekera abantu.